Abalubaale bw'okimanyi bw'oba okola ensonga zaffe zino ez'abajjajja ng'ozitambuza, buli kika kirina omukulu w'erinnya, omukulu w'ekika, jjajjaffe gwe twandiyise jjajjaffe nga bwe nga nti ndi muzzukulu wa Mutesaasira, bajjajjaffe ku kasolya tubayina. Buli kika kirina, ndi muzzukulu wa Lusimbi Baka, ndi muzzukulu ffenna tuyina, ndi muzzukulu wa Nsamba, ndi muzzukulu wani. Bantu bayina obusolya, tewaliwo kika kitalina busolya ng'oggyeko Abalange. Kaakati bantu bange bagamba gakuweebwa muno, amagezi bw'ogafuna ng'ogatambulirako, olubaale muliro bw'ogukubula ogende wa neighbor. Kaakati tujja tuloota bajjajjaffe abo. Bajjajjaffe bano ab'okukasolya ba mugaso nnyo gye tuli, nnyo n'okusinga gye tuli kye tumanyi. Toyina ky'oyinza kukola n'okiggusa nga jjajjaawo takkiriza. Kubanga ne bw'oba ofukamidde ng'osaba ogankoola ensonga z'abajjajjange nzitambuze zigguke. Ensonga z'abajjajjaawo zirina jjajjaawo gw'okoola naye alina gwe yasangawo luli obusinziro mw'ova, akasolya kali k'ovaamu kalyoke kakute okke wansi ogenda olandiza kuba akasolya kaba waggulu, olina okukka odde ku buzaale bwo. Kakati abasamira Lubaale abantu yababuzaabuza dda. Omuntu n'osamira Lubaale emyaka mingi, n'omala ebbanga ng'oli mu nsi oleereeta bw'oti, olootagana kino olootagana kiri, naye nga neewa jjajjaawo kasolya tebakumanyi, totuukangayo, ne musiga mw'ova tebakumanyi, n'olunyiriri lw'ovaamu tebakumanyi. Oli mu kutambuza Lubaale waani gw'okola? Okola Lubaale waani? Bw'oba tomanyi gy'ova nga nnyoko teyakulaga kika kyo, genda ofukamire wa Kabaka bulamu omugabe mukama wange gye nva ne gye ndaga simanyiiyo, nasigala mu nsi bwe nti gwe najja kulera gwe kojja. Bw'oba kojja obukojja bwange tebwandaga gye nva, gw'omanya ekiddako n'ekiriwo. Mukama wange simanyi kika, gwe otandikira kutambulira ku kyoloota kubanga oba tomanyi gy'okola ki gy'ozaalibwa. Naye omuntu amanyi nti neddira mamba, neddira ngeri, neddira kino, neddira ngabi, oyina jjajjaawo, oyina bajjajjaabo. Obuyinza bwe tukola buno bulina bannyini bwo, muleke kwerimba. Tosobola kubeera nga gwe mukulu okulira Lubaale oyo ng'ate wasangawo omukulu n'otamumanya. Gwe weefudde nti gwe osamira Lubaale w'ekika kyammwe, gwe mukulu wa kasolya, gwe wessiga, gwe olulandira, gwe olunyiriri, ogenda kukikola otya? Oyo si Lubaale, olimba byokola tobimanyi. Lubaale gwe tukola alina bannyini ye. Bannyini ye be bajjajjaffe. Bajjajjaffe mizimu be baasamira emisange gyabwe, be baasamira amayembe gaabwe n'abalongo baabwe. Lubaale ono olina jjajjaawo mw'ova. Ebintu bibanga bikusobedde dduka ewa jjajjaawo gy'ova. Ye lwaki olinda okusobera ng'olina gy'ova? Tukole ensonga zino ng'omanyi gy'ova. Jjajjaawo takumanyi, obuyinza buli tebukumanyi. Osobola okubeera ng'oli eno ng'otambuza ensonga naye ng'obuyinza bukkuba lwakuba totuukangako biki mu businziiro bwammwe. Obuyinza bukkuba kubanga totuukangako mu bujjajja n'obujjajjaawo. Era tojja kwawukana na birooto by'oloota ng'abalala, era ojja kuloota ng'abalala baloota. Naye nga weerabidde nti tomanyi gy'ova ne gy'olaga tosobola kumanyaayo. Si gendako ewammwe, mumanyi bajjajjammwe ku kasolya gye muva, musobole okuzzaawo n'obuwangwa. Onoomanya otya obusika bw'ewammwe basikiza we bati, balanya we bati, nga jjajjaawo kasolya togenze kukulambika, kubanga yalina okukulambika buli kimu. Nze bwe nagenda wali yange Mutesaasira ne yambuuza gwani nze gundi, bwe namuwa erinnya lyange yanga mwana wange erinnya omanyi kye litegeeza eri, ekifundiko ekyo nga kinene. Kola nnyo osobole okuba ng'oggusa ekifundiko ekyo. Naye bulijjo ndiyita nga simanyi, nalinga simanyi lizito walitya, nalinga simanyi linnya litegeeza ki. Naye bwe natuukayo ne mubuulira n'ekindeese kyendose, nasobola okumanya obuzito bw'erinnya ly'empitaba, nensobola okumanya obuzito bwalyo, lwaki linnuma, lwaki Lubaale taggwa, lwaki muwanvu, lwaki mugazi. Nafuna essanyu nti nakola kyentegedde, lyessanyu lye nnina kati. Jjajjange yalingabira. Senga teyambuulya amakulu g'ekintu ekyo, sandisobodde kumanya bulijjo linnya lwaki linsumbuwa. Ndoota omukazi bwampita mu kirooto, ndoota bw'ajja bw'ayogera erinnya ate lye nnina. Kiki?
ye lwaki nze buli kyengenda okukola musambu anjogera nago Luganda ne kuŋŋamba kyenyina okukola Luganda seebuuza nnumba buli wamu mu kirooto nenyimirira ku mmeeza nentabuka mu kirooto ne tujombagana n'emisambu ate abalala kye bataloota buyinza ki bwennyimiridde nga sibutegeera. Jjajja wange yamala kuŋŋamba mwana wange erinnya eryo mu kika kyaffe olimanyi? Ne mugamba sirimanyi, nze nasanga bampitaani nagenda ntandika okutegeera nga lyempitaba. Nambuulira amakulu g'erinnya lyange, nambuulira n'obuzito obulirimu, nambuulira n'obuvunaanyizibwa bwe nnimu, naŋŋamba kola nnyo banne basobole okwebuuzangako. Bwe gutyo bwe gwalira essanyu lyennyina. Kye kigambo kye mbagamba, jjajjaawo asigala jjajjaawo. Jjajjaawo asigala jjajjaawo abeera mumanyi, gwe tojja mutuuka. Onuzza otya obuyinza ku kika ng'ate totusseeyo kujjako bwa waggulu kasolya ozzeeyo obubwo. Ekikututte mu lusozi okutabaala Lubaale obuyinza bwadduka ku bika byaffe ne buddayo ewa Kabaka. Naawe mu kika kyo gy'ova mw'ozaalibwa bwatabuka ne buvaayo. Singa oba tebwatabuka omwana bwe yafunanga obuzibu nga bagamba gendako ewammwe. Bw'ogendako ewammwe ku buzaale bwammwe n'otatereera ng'ogendako kasolyago ewammwe. Ku kasolya ewammwe yajjawo ayinza okugamba akola ekijjulo kya kitabazaawo gabulako ku mwenge wali mata g'abaana ng'oddayo waka ng'oterera kubanga obuyinza bwaliyo. Omulembe guno gwe tuliko ebika byonna byataagulwataagulwa okuggyako kati ebika ebizze biddizibwa obuyinza bwabyo nga ffe abaloosi tubimanyi. Ebika ebyo bye bazze baddiza obuyinza bwabyo. Ekyo kyo weekiri. Naye ng'ate si byonna bagenda babiddiza okusinziira abazzukulu baabwe bagenda batambuza ne bazzaayo obuyinza mu bajjajjaabwe. Muzzeeyo obuyinza mu bajjajjammwe, sinziira ewa jjajjaawo ng'ogenda okuyingira entabaalo asobole okukuta ne waba tagamye nti genda okole, wabula gwe bw'otuukawo n'okola emikolo bw'oti ekiba kikututtewo kyonna n'oba otutte mazzi n'oba otuttemu ng'ekikopo kimu ewa jjajjaawo nga Lubaale akuloosa embiri ensozi wa. Jjajjaawo ono y'ayina amaanyi agakusindika gy'ogenda okutambula, y'ayina engatto zo z'alina okuwa okugenda okulwaniramu. Gwe toyina ky'olina, oli muzzukulu. Bagamba omuzzukulu tava ku mabega ga jjajjaawe n'agwa. Gwe nnyabo bassebo obuyinza bw'otambuliramu bw'olwanira nga totukanga na kasolya wammwe, totukanga kusiga wammwe, tolina lulunyi lw'ovaamu tolumanyi, n'omutuba gw'ovaamu togumanyi. Obuyinza obwo bw'otambuliramu wabujja wa? Oyinza okuba oyitibwa ewammwe ogende bakuggyeko ebyo ebyakutomera ebitali bibyo. Oli mu lwalo otagala Walumbe talina kika. Olaba n'abenge yabatta ng'ate be yayitabiramu abatta singa bo tebafa ne bafa. Oli talina kika. Wabika byonna wansi yonna n'abazungu bafa, abawalabu bafa, abaki bafa, bonna bafa. Walumbe wansi ki yonna. Kakati gwazza kulumbi jjajjaawo ye yamutwala. Jjajjaawo yafuuka muzimu. Omuzimu guno guli wali mbwase zimu Walumbe akuluma. Kati wabanga akuluma kitegeeza yasooka kukwata jjajjaawo. Sooka ogende wa jjajjaawo. Bw'ogende wa Walumbe n'omukolera by'omukoledde ng'olaba teruggwa, gendako ewa jjajjaawo. Bajjajjaffe bano batuyita naye nga tetumanyi. Senga oloota amannya gano gatya. Kati bw'oba weddiranga oloota Muteesaasira gw'oloota kimanyi erinnya lino gwendoota ewaffe ye mukulu. Kitegeeza nno jjajja wange ampita kasolya. Oba weddiranga by'oloota erinnya Nsamba, kimanyi Nsamba ye mukulu w'ekika ky'engabi, ndi wangabi, jjajja wange nampita. Kimanyi waliwo bagabunga, oloota omuntu omuyita gabunga amannya abantu bagayitaba. Nga tonnaba kunoonya oli gwe kimanyi nti jjajja wange akola ki? Ampita. Tujje tuloota amannya ago ag'abantu ab'ebika byaffe, obusolya bwaffe. Kasita oloota ng'erinnya oliwa nti oloota Katongole, kimanyi ow'enti bakuyita kasolya ewammwe. Tuddeka kuvunulamu oyo Kaliisa, oyo Lubaale w'Abanyoro, kituufu w'Abanyoro, naye onazze erinnya lyayitaba ly'omukulu w'ekika kyo gy'ova bakuyita. Togenda kumalako Lubaale muntu wange, ogenda kusamira ofuuke nga bino ebikono bye tulaba mu nsozi ebivuma obuvumi abantu, ebibeerawo okubeera nga bivuma buvumi bantu ate nga byafuuka kizibu. Lubaale yabiremerera n'abaana baabyo Lubaale abiruma. Biri mu nsozi bisamira, n'abaana basamira, bakwera mikolo, buli kiseera mikolo n'abaana. Lubaale yaluma omukulu n'okola emikolo n'akutuma n'abaana bo ne bagenda mu Lubaale ne bakola emikolo ne museega mwenna. Mubeeraawo bwe mutyo nga mwalemererwa ate ebyo ebintu tukyayagala muba mutuswaza. Abantu abalowooza Abalubaale batubalira so butamanya. Mugende nga ku bika byammwe. Ekika kyo kye weddira omuziro gwo. Noonyereza jjajja wange omukulu w'omuziro gwange yaani.
bw'oloota ne bw'oloose kaana kato nga ly'erinnya lye kayitabye bakuyita kasolya munnange. Akasolya kali waggulu owanukeyo dde wansi olyoka odde wansi osamire by'otegeera. Muleme okwefuula nga mbuno mutegeera ng'ate ekituufu temutegeera. Lubaale tumukola nakugatta, gabiza gatta, buli kimu kya mugaso kyenyinza okugamba. Naye mmwe mwennyini entambula yammwe yeebalemeseza ebintu bye mukola. Ebika byaffe bituluma, Lubaale akuluma ekika, akuluma omuziro, n'akuluma erinnya. Weddira ki? Oli wa kika ki? Lubaale n'akulumira ebyo. Naye byonna byonna erinnya olirina, ekika okirina okyeddira, n'omuziro gw'ogumanyi. Naye ate gwe n'otamanya nti ate waliwo akukulira. Jjajjaffe bano abatudde mu bifundikwa. Ne bw'otuuka bw'oti n'akuwa entabaluganda bw'ati kiwedde mba ntuuse. Mba nnyina okukola ekintu ekitambula mba w'amaanyi nnyina okusinga gwe atatukanga wammwe. Ewammwe gye wava. Omusambwa mugukulumbidde okuluma. N'ate ggwe olowooza oyinza okumanya n'osinga abalala tosobola. Sooka otukeko ewammwe nze mbabuulira nnyo ebigambo byange Abalubaale. Bwe munaabanga mukwata nga mubitegeera Lubaale mujja mugusa. Lubaale si kusoggola munda, Lubaale si tojja kujjira ku bintu bya munda kubiggyayo nga tobitegeera kubikola. Kyova olaba Lubaale kati alemye abantu baamanya ku nsonga z'omunda ezo zibagenda basokoola ate ne zibalema okukola. Kyova olaba ne bagamba omuntu olina okulambikibwa ekintu ky'okola ng'ogenda kiggusa. Mulimu ebintu byemutandikako ne mukola olw'okuba oli mu Lubaale otegeddeko kino otegedde kiri obisiseesiseeyo naye nga tewandibikoze. Mulimu ensonga ezikolebwa omusawo Omuganda ng'omusawo Omuganda ye alina kukola nnyo kubanga kyayitabira kinene. Kati gwe oli muzzukulu oli mulwadde muzibuzi kusoma kulambikibwa kukola kyokola ogende obiyize naawe obitegedde. Ogwo omuzimu gw'ositudde ogenda gutambuza mpaka wa? Onoogukolera emigenzo n'ogumaliriza. Abalubaale bwe mba nga nsomesa ntera obbagamba tambuza ky'otegeera. Kola ky'omanyi, ky'otategeera kiveeko. Ky'otategedde kiwa obudde. Ne bw'oba okyegomba okikola nga tokimanyi, kiwa obudde bw'olikitegeera olikikola. Kubanga olina akuli ku mugongo wano akulagira akulambika akuwa ennambiko. Bw'anaaba akikuwaddeko ennambiko ng'akyagala kikole oba takikuwaddeeko kiveeko. Leka kukoppa engatto buli omu aba ne sayizi ye. Kizibu nnyo okwenkanyankanya n'omuntu ekigere. Batono ddala. Ate ne bw'oba mwenkanyankanyizza era obaako ky'omusingako era ekiddako. Muleme kukola kintu kinaakuleetera mbeera ndala. Kola ky'otegeera ky'otategeere kireke. Lubaale mugazi, Kabaka mugagga. Eyanona entalo gwaziwa, eyanona ennyombo gwaziwa, eyanona okuvuma abantu ng'akuwa, eyanona okubba ng'akuwa, eyanona obwenzi ng'akuwa, eyanona namwendero ng'akuwa, eyanona buli kibi obutemu ng'akuwa, eyanona ebirungi naawe ng'abikuwa. Kabaka mugagga byonna abiina. Eyanona ebibi byonna ayina bingi abikuwa. Bw'obikoowa ng'obizza. Kyokka eyanona ebirungi nabyo abiina. Wabula tubifuna tutya? Tambuza ky'otegeera ky'otategeera kiveeko.